Kula mchitabo cha Bakolinso echeo kubiri kumi yonyiru wa kusatu. Open the book of 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Ngatuzo kukange kanisa. As we awake as a church. Okudilinga n'omwo yogwokufa. To deal with the spirit of death. Twagala kuzuku kange kanisa. We want to awake as a church. Tukole ku moyo guno gw'okufa. To work upon this spirit of death. Naddala okufa mu ngeri embi. Most so death in a very bad way. Kino kiwandika kiwandike kiri mu Efeso 3:10. You should just write down this in Ephesians chapter 3 verse 10. Bible gamba nti abaamasaza mu bbanga awo. The Bible says the principalities in the realms. Bategezebwe amagezi amangi agali mu kanisa. They should be informed of the much wisdom in church. Agengeri nyingi. Of different ways. Efeso 3 olunyiriri olw'ekkumi. That is Ephesians chapter 3 verse 10. Obakolinse ekyokubiri kumi onyirwa kusatu. In 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Tugambibwa. We are told. Newankubadde tutambulira. Sawa kendeza kuwaliwo ekiwuma. Newankubadde tutambulira mubiri. That however much we walk in the flesh. Ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri. Our warfare is not fleshy. Si bya mubiri. It is not flesh. Nebi amanyi mu Katonda. But it's power in the Lord. Okumenya ebigo. To pull down strongholds. Okumenya empaka. To cast down arguments. Okusatula ebirowoozo. To break down mindsets. Eyo part ya kanisa. That is the part of the church. Ekanisa nge dealinga n'obwengula. When the church is dealing with the spiritual realm. Wetogerera lero. As we speak today, munsi yonna, in the entire world, waliwo omwoyo gw'okufa ogutambula. There is a spirit of death moving around. Tonnaba kuwulira ku busagwa bwagwo. You've not taken of its poison. Kubanga tegunakwata ku gw'oyagala. Because it has not touched of your loved one. Ne bw'oba wulira abafa weesozaamu katono naye nga n'okulumwa tokulina. Even when you hear people who are dying, you just feel compassionate for a little and then you don't feel anything. Munsi yonna. In the whole world. Waliwo omwoyo ogutambula nga gwakufa. There is a spirit of death moving around. Nkiddamu. I revisit it. Tonnaba kuwulira busagwa bwagwo. You've not taken unto its poison. Kuba tegunakwata ku gw'oyagala. Because it has not touched of the people that you love. Abantu bafa. People are dying. Kuleve ekike kya waggulu. At a very high level. Ekkanisa. The church. Ng'ekyali ku nsi. When it's still on the earth. Yesobola okuyimiriza ekyoto. It's the one that can arise the altar. Okudilinga n'ekintu ekyo. To deal with that thing. Kyekituleese olwaleero. That is what has brought us today. Nkiddamu. I repeat it. Waliwo omwoyo gw'okufa. There is a spirit of death. Tonnaba kuwulira busagwa bwagwo. You've not taken to its poison. Kuba tegunakwata ku bantu bo. Because it has not yet touched your people. Oba tegunakumega ku ttaka. And maybe it has not put you down. Katwagala kudilinga nagwo ng'ekkanisa. So we want to deal with it as a church. Ekkanisa bw'egolokoka. When the church arises. N'egolokoka mu byawandiikibwa. And it awakes up in scriptures. N'egolokoka ng'emanyi nti edilingana kintu kya mwoyo. And it arises up knowing it's dealing with a spiritual thing. N'egolokoka ng'emanyi waliwo empewo etambula. When it knows there is a wave that's moving. Waliwo ekisikiriza ekitambula. There is a shadow that is moving. Waliwo omwoyo gw'okufa. There is a spirit of death. Ekkanisa esobola okuteeka ekkomo. The church can put an end. Ku speedi kwe gubadde gutambulira. At the speed at which it was moving. Abantu ne bafiira mu biseera ebituufu. And people die in their right time. Okufa si kibi.
Dying is not bad. Nayo ofudde ddi? But when have you died? Yensonga enkulu. That is the main thing. Tusobola okuyita mu byandikwa byonna. We can go through all scriptures. Nga tunuulira okufa engeri gye kuzze kulu. When we are looking at death, how it has been happening. Kujizenga kubamu ensi yonna. The way it has been hitting the whole world. Ku mulundi guno we tuli. This time we are on. Ekkanisa inogolokoka. The church has to arise. Tutunuulira ekyandikwa ekyo. We look at that scripture. Sigenda kulwawo nga mbulira. I'm not going to take a lot of time preaching. Njagala kubasikula. I want to arise you. Tuyingire mukusaba. So that we get into prayer. Oteke ekikomera ku bulamu bwo. You put a hedge on your life. Oteke ekikomera ku baana bo. Put a hedge on your children. Oteke ekikomera ku bantu bo. Put a hedge on your relatives. Oteke ekikomera ku kanisa. Put a hedge on the church. Oteke ekikomera ku gwanga. You put a hedge on the nation. Waliwo omwoyo gw'okufa. There is a spirit of death. We twetaaga okudilinga nabo. That we need to deal with. Ate gujoganya abatayagala kufa. And then it displaces those that don't want to die. Kigambe neighbor. Tell your neighbor. Gumanyi abatayagala kufa. It knows those that don't want to die early. Kigambe n'omulala mugambe. Tell another person. Enyiri ntono ze tugenda okulaba. We are going to hand a few scriptures. Oluvanyuma tusabe. And then we pray. Okuyita mu kusaba. Through prayer. Tusobola okuteeka ekikomera ku bantu baffe. We can put a hedge on our people. Subidwa mina webadde ino gendera gwe. Amen. Okuyita mu kusaba. Through prayer. Tusobola okwekweka nga gutambula. We can hide as it's moving. Katonda yali azenga agukiriza okubaawo. The Lord has always permitted it to be there. Eriyokufa kutusobola okulaba. There is death that we can see. Nga kugudde ku nsi yonna. When it has happened in the entire world. Katonda n'agamba abantu be. And the Lord tells these people. Mwemukole kino na kino na kino tegujja kutuuka wammwe. Do this, this and this, you will not amount to that. Mujjukira mu kitabo ky'okuva 12. Remember in the book of Exodus chapter 12. N'obuuza abantu ne batakuddamu. Weewaawo. Mujjukira mu kitabo ky'okuva 12. Do you remember in the book of Exodus chapter 12? Nga malaika w'okufa ayita. When the angel of death was passing. Moyo guno nga gutambula. When this spirit was moving. Nga ku mulundi guno gugudde ku Misiri yokka. This time round it was only on Egypt. Kama n'agamba ababe. And the Lord told his children. Waliwo ekigenda okutambula. There is something that is going to move. Nemwe musale omwana gw'endiga. But may you slaughter the lamb. Mugulyenga muyimiridde. Eat it while you're standing. Musige omusayi ku mayumba. Then shed its blood on the doorpost. Nebwana ba mu Misiri. Even if it's an Egyptian. Kubanga gutambula kuba ba Misiri. Because it's moving, hitting the Egyptian. Gutambula mu nsi yonna ey'Emisiri. It's moving the entire land of Egypt. Nebwana ba mu Misiri. Even if it's an Egyptian. Ngali mayumba gamwe. In your houses. Okuli omusayi. Where there is the blood. Ogwo omwoyo tegugenda mutuukako. That spirit will not come to him. Then Israel trained. Then it cut the lamb of. Then it smeared the blood on the doorpost. Then the spirit moved. It hit every firstborn. Even if it was the rat which was the firstborn. The tick which was the firstborn. It hit every firstborn. Even the king. He looked for his firstborn. And hit it. That's when Egypt awoke. And he said, these people that we have. At that place, nothing has happened. Let us beseech them to get out of our country. And let us give them whatever they desire. But when they arise, people had already finished to die. What I love, those who were in the houses of the Israelites where the blood was smeared, they didn't die. That is a sign of protection. But even if you were an Israel and the house you were in, you didn't smear the blood, this spirit would kill them. But in scripture, we don't see any Israel dying because of this spirit. Because they all obey the command. It is the same voice that is passing that there is a spirit of death. Let us pray. And let us
he hide ourselves in the principles of the Bible. Katonda mayumba gafe guleme kuyunya yo nakato. I pray the Lord that in our houses we don't have the spirit of death. Nsabye Katonda ne wankubadde gubadde gusembedde wo tugusanyawo mu linnya lya Yesu. Amen. I pray to God that however much it has come near, we take it away in the name of Jesus. Twagala gukuba mukusaba. We want to hit it. Sigenda kubulira. I'm not going to preach for long. So maybe and kwa bisatu mve kuchituti. Let us read about three scriptures and I wind up. Tugende mu kikolwa. Then we go to that action. Ekyo kuziyiza omwoyo guno. Of hindering this spirit. Duka mangu dala mu kitabo kya. Nabagambi kitabo kya Abakorinso. We say in the book of 2 Corinthians. Ekyo nakyogedde bikifaako. Tonesiganti gye kiri. Don't you trust me? Kale tugende mu kitabo kyo kubala. Let us go to the book of Numbers. Esura ya 16. Chapter 16. Esura ya 16. This chapter 16 of Numbers. Kano kaulize bulungi. Listen to this very keenly. Gwali moyo gwa kufa. It was the spirit of death. Nga gwo guno gugudde mu nyumba y'abantu ba Katonda. And it had come to the house of the children of God. Emisiri. In Egypt. Gwali gugudde ku nsi. It was on the land. Emisiri. On the nation of Egypt. Aba Katonda mu nsi eyo nga bo balina okuumibwa. When the children of God in that land had to be protected. Mu kitabo kyo kubala 16. In the book of Numbers chapter 16. Omwoyo gwe gumu ogw'okufa. It is the same spirit of death. Gwagwa mu lusisira. Lwabaana ba Katonda. It fell on the tent of the children of God. Nebani abaguwanula gugwe. And who are those that drew it to come down? Bali baweereza. They were ministers. Nebatakwatagana. And they were not in communion. Obutakwatagana bwabaweereza bukyankalanya obuweereza. When ministers are not well with each other, the ministry is disturbed. Ku mulundi guno bali bakulembeddwa Kola. This time round they are being led by Korah. Kola yali muweereza. Korah was a minister. Awamu n'abaana ba Aaron. Together with the children of Aaron. Bantu ba kukituuti. They were people of the pulpit. Ekimu ku bisinga okukuba ekkanisa n'ennyogoga. One of the most things that hits the church and becomes cold. Sibakkiriza. It is not believed. Naye bitera gwamba weereza. It normally happens in ministry. Kola n'agolokoka. And Korah arose. N'akyusa abakulembeze. And it changed about 250 leaders. 250. All of them turned to his side. And they said, Moses takes himself as so righteous. Then they started grumbling. They were ministers. Musa nana kuwala. And Moses was so grateful. When people were uttering words that were discouraging, I speak that through what I've gone through. Leadership is not easy. I repeat it. Leadership is not easy. We lead people. Then they keep quiet before you. After leaving you, they start uttering out hard words. Some of them, we spoke badly. That was not right. I've come. How we were. I feel convicted. You know. You understand. The way you understand. We spoke this. They come back. And you feel you're dying within. You feel you're being conscious. Minister. It was happening. When Moses was so sorrowful, Nagamba kale, and he said, okay, let us separate ourselves so that the Lord can answer. Amid speaking those words, Nasaba. He prayed that the Lord can distinguish if I'm right or you're the right one. What happened? It's the earth that opened and it took up all those people. Amidst the tent, moyo gwa kufa, the spirit of death, it is not outside, it is within.
it's consumed up. Those who remained, they were so sorrowful. And they were still speaking badly of Moses. It hurts friends. We cannot deny we speak of leaders. Maybe leaders of the nation. What is happening in our nation, Uganda? You should protect and guard yourself of the words being spoken. Avoid the words you're hearing. The Bible says that the Lord permitted that spirit of death to go through them. Some of them are dead, and there was another second route of Mosa death. When Moses knew that others were dying without knowing anything, he told Aaron, run and take up the incense and stand before the Lord amidst the living and the dead, and you save the living so that they don't die. Look at that verse as we draw to conclusion. Verse 44, Numbers 16, verse 44. Mukama n'agamba Musa nti mugolokoke muve wakati mu kibiina kino mbazikirize mangu ago. Ne bavunama amaaso gaabwe. Musa n'agamba Alooni nti ddira ekyoterezo kyo, ojje omuliro ku kyoto oguteeka omwo, oseeko obubaani okitwale mangu eri ekibiina obatangirire, kubanga obusungu bufulumye eri Mukama. Kawumpuli atanudde. Anamusanvu Alooni n'addira nga Musa bwe yayogera, n'adduka n'agenda wakati mu kibiina, era laba kawumpuli ng'atanudde mu bantu. Nayimirira wakati w'abafu n'abalamu, kawumpuli n'aziyizibwa. Kawumpuli n'akola atya? N'aziyizibwa. Mwongeze eddoboozi, kawumpuli n'akola atya? N'aziyizibwa. Tusobola okuyimirira. We can stand. Ne twenenya eri Katonda. We repent before God. Ne tuyimiriza okufa okutambulira ku sipiidi. And we end the death that's moving at a high speed. Nsubiddwa amina gye mbadde n'esunze. Amen. Essuula eno erimu okufa kwa mirundi ebiri. This chapter has death of two kinds. Wano kawumpuli yali abayita mulundi gwakubiri. Here the plague was going through them the second time. Bible yange ngibiseeko. I've closed my Bible. Nawe bikka ku iyo. You should also close yours. Katonda atuyita. God is calling us. Tuimire mu kituli. To stand in the gap. Waliwo omwoyo gw'okufa. There is a spirit of death. Katonda atuyita. The Lord calls us. Tubeeka amaloboozi ge tugolokosa. To arise up some voices. Okuzikiza omwoyo gw'okufa. To stop or end this spirit of death. Katonda akuyita. The Lord is calling you. Yimirira mu kituli. To stand in the gap. Nga tegunnatoloka kutuuka ku bantu. Before it mounts to your people. Stani yagamba Yobu. Stani yagamba Katonda. The devil told God. Yobu ogambye mutuukirivu. You said Job is righteous. Ogambye musajja mwesigwa. You said he's a faithful man. Tomutaddeko olukomera. Haven't you put a hedge around him? Akutira bwerere. Does he fear you in vain? Mungeri ndala ne bwenjagala omulumba. In another way, even if I want to attack him, musangako olukomera. I always find a hedge on him. Yobu esula esooka. That's Job chapter 1. Waliwo olukomera lwe twetaaga Mukama atteekeko. There is a hedge we need God to put us on. Tugenda mu byakulonda. We are going into elections. Twetaaga olukomera ku ggwanga lyaffe Uganda. We need a hedge on our nation Uganda. Twetaaga olukomera. We need a hedge according to where we are on all levels. And when you're praying, tell the Lord, put a hedge on me, put a hedge on my children, put a hedge on my church, and then put a hedge on our nation. Where we are entering is very dangerous than what you think. We need men and women that can lay their stomachs on the ground, and then they pay a price of tears when it's adding on what Jesus did. Jesus paid that we cannot pay, and he left for us what we can. Stand up on your feet. Stand up on your feet.
ab'ebyuma baali badde ku kituuti kati ukole nti Yesu senga nno ebyogero bijja wansi wa mutima Yesu nkwebaza wasasula omutango kyogere ng'okijja wansi mwa mutima si lwakuba nkigambye ekyo Yesu yakikola Jesus did that. Wasasula omutango nze okubeera omulamu wasasula omutango abaana bange okubeera abalamu wafa nze nneme okufa mu ngeri embi wafa nze nneme okufa mu ngeri embi nyimiridde mu kituli kyogeze buyinza nyimiridde mu kituli nyimiridde mu musaayi gwa Yesu okwogera eri ab'amasaza njagala weerabe ng'ebigere byo biyimiridde mu musaayi waliwo eyayiwa omusaayi ffe tuleme gwiwa waliwo eyafa ffe tuleme kufa waliwo eyasasula katukaayanira byasasulwa byaffe So we are praying to that which was paid. Where are you going to see yourself standing in the blood? Ngera moyogerera. And it's where you're speaking from. I want you to see Christ on the cross. Ngekitaba ky'omusaayi kiri awo wansi. When the blood is down there. Where are you going to see? See yourself moving. Ojo yimirie mu kitaba kya musayo moyogerera. To come and stand in that blood flow of Jesus. Eriye misayi mingi ejiyise mu gwanga Uganda. There is a lot of blood that has been poured in the nation Uganda. Jikaba. Mukama salira Uganda omusango. Call upon the Lord to judge the nation. Salire gwanga lino omusango. Judge this nation. Eriyo omusayi ogukaba ogw'abaana abato. There is the blood of the young children that is crying. Bano be battiddwa awatali nsonga. They have been killed out of innocence. Omusayi gwabwe tegwogera birungi gye tuli. Their blood doesn't speak good things unto us. Katwagala tuddukire musayi ogwogera ebirungi. So we want to stand in the blood that speaks better words. Tugambe tuyinawo omulala ogwogera ebigambo ebirungi ku ggwanga Uganda. And we say there is some blood that speaks good words on the nation Uganda. Mukama tusala musango. Lord, don't judge the nation. Katonda bw'aba asala omusango eri eggwanga. When the Lord is judging the nation, atera kusinzira ku biki ebibadde mu ggwanga obeeramu okuyiwa omusaayi kusinza bifaananyi obwenzi n'ebirala katwagala kuyimirira mu musaayi ogwo ddoboozi ddene Yesu omusaayi gwo gwogera ebigambo ebirungi Yesu nyimiridde nga munnayuganda ku lw'eggwanga lyange Uganda nkozesa obuyinza obwo okwogera eri obwengula okwogera eri omwoyo ogutambula siri nzeka nina erinnya lya Yesu kyawandiikibwa kyawandiikibwa bwe naggalanga w'eggulu ne watabawo nkuba ku nsi abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi naawuliranga okusaba kwabwe nawuliranga okusaba kwabwe nemponya ensi yaabwe ayi mukama nze nzuuno nina erinnya lyo nina omusaayi gwa Yesu siri nzeka neekweka mu lwazi neekweka
mumusayi gwa Yesu nakweka mulinya lya Yesu mwenjogerera kulwe gwanga lyange Uganda toli salira musango toli waye lyo kuiwa musayi mulinya lya Yesu njogera njogera eryo moyo gwokufa omoyo gwentalo ogutambula mulinya lya Yesu ta menyeka menyebwa menyebwa ta ta kumala mwamanyi kumala mwamanyi kumala mwamanyi abali mbiuma nkumala mwamanyi nkumala mwamanyi nkuwakanya kubulamu bwange nkuwakanya kubana bange nkuwakanya mu kanisa yaffe nkuwakanya kuleva yegwanga ta yingira mu lutalo lw'omwoyo tolimda luyimba lwonna ebyokulwanyisa by'entalo zaffe si bya mubiri by'amaanyi mu Katonda amaloboozi gaffe kyakulwanyisa kinene eddoboozi lyo lirina kyerikola mu bwengulaawo yugumya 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 moyo gw'okufa kozesa ekitala nga tekunnakwata ku muntu we yenna mwoyo mubi mwoyo mubi tosirika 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 fekanisa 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 kulwegwanga Uganda ekanisa inogolokosa amaloboozi guwakanye mu famire yo guwakanye mu baana bo guwakanye mu bantu bo omwoyo gw'okufa bw'onoosirika gujja kulumba yogera nga tegunnaba kwogera kulumbe nga tegunnaba kulumba mulinnya lya Yesu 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 tuwakanya mokama sasira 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 omusaayi oguyisa watali nsonga twenenye olw'abaana abato abattibwa mu ggwanga lyaffe Uganda twenenye olw'ekitabantu ekitambudde twenenye olw'omusaayi oguyika watali nsonga twenenya tuyimiridde mu kituli olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama naffe tunaayogera tetuusirike tunaayogera tetuusirike tunaayogera
tetusirike ku lw'eggwanga lyaffe Uganda. Randarabasatarabakorobokoshimamamama nyenya tunyenya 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 amagombe tunyenya obwengula tunyenya okulemererwa kwonna tunyenya omwoyo gw'okufa tukukuba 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 tukunyenya tukunyenya gwatandikibwa mu ngeri embi oba gwatandika n'amagezi g'abantu omwoyo gw'okufa tukusanyusawo ddala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omwoyo gw'entalo tugumenya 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 tegusaasira abaana bato tegusaasira abavubuka tegusaasira abawala tegusaasira abakulu tegusaasira abakadde mwoyo mubi tugusanyisawo ddala o rasheterererere mukama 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 erinnya lyo ligulumizibwe erinnya lyo ligulumizibwe erinnya lyo ligulumizibwe gundi gwetomatira gulumbe nga tegunaba kulumba famire guno gwe mwoyo gwonoona ebyenfuna by'eggwanga omwoyo guno gutambula n'omwoyo gw'obwavu mwoyo mubi gusaanyawo ebintu bingi guleetera abakazi okubeera bannamwandu guleetera abaana okubeera bamulekwa tukumenya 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 tukusaanyawo baba amasaza bonna twogere eri obwengula ta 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 twekweka mu lwazi Isaya 2:10 Isaya 2:10 twekweka mu lwazi twekweka mu lwazi twekweka mu lwazi ekyo ky'okufa nga kitambula erinnya lya Mukama kigo ky'amaanyi tusimbula buli Yesu kiyasimbula tukisimbula buli Yesu kiyasimbula tukisimbula buli Yesu kiyawangula tukiwangula buli Yesu kiyawangula tukiwangula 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 buli Yesu kiyawangula tukisimbula tukisimbula mu linnya lya Mukama mpakanya ekyoyo kino mpakanya ekyoyo ky'okufa ng'ebiseera tebinnatuuka tukiwakanya mu linnya lya Yesu eri abo bonna abali ku bitanda nga kibadde kibagalamiza wansi okubatugumbula mu linnya lya Yesu tuwakanya amaanyi gonna ag'obubi ag'abantu bonna abali ku kitanda nga gubatadde wansi okubatta gubatugumbula gubogereza gubasibya amakata o mu linnya lya Yesu ta mu linnya lya Yesu ta gubate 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 gubate
gubate gubate gubate gubate tugunyenya gubate tuguzwakanya gubate gubate abali ku bitanda gubate abali mu bunge gubate kwetenda kutaka gubate mulinyala Yesu kusomana Katonda mulamu mulinyala Yesu kusomana Katonda mulamu mulinyala Yesu kusomana Katonda mulamu rashetererere rwa baba baba ba. Yenderere Yatula manya gabantu bo manya bana bo Yatula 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 abantu bo Yatula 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 chirina makuru yatula bo manya abalwadde yatula manya gabwe Kubogereza kubatande wansi yatula Mulinyala Yesu abali ku bitanda gakubogereza abali ku bitanda gakubogereza kubasibya maguru kubasibya ebirowozo kulumbya emitima gyabwe mulinyala Yesu gubate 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 omoyo gwa accident tugulumbagana mulinyala Yesu tukulumbagana omoyo gwa accident mugwanga Uganda tukulumba ta menyebwa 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 ekikoligo ky'omubi kimenyebwe ekikoligo kya accident kimenyeke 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 ekikoligo ekyo kimenyebwe kimenyebwe omuliro gukyokye omuliro gukyokye gukyokye yokya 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 ebigambo by'omuliro yokya yokya omwoyo gw'omubi lumbagana ekyokya ababbi Echo cha babi rumbagana echo yecho rumbagana echo yecho echo cha babi Echeo chaba bichirumbe Echeo chaba bichirumbe Okumbi wakule vosuzo na Chirumbe Gundi kweto sirika Kietu diringana cho chineno kusinga cholo woza Thank you.
tusukuma obusaale obw'omuliro obusaale tusukuma obusaale obw'omuliro obusaale tusukuma obusaale obw'obusagwa tusukuma emigwe gy'omuliro okusiba tusukuma emigwe gy'omuliro okusiba okuwakanya tuteeka ekikomera eky'omuliro ku bulamu bwaffe teeka ekikomera eky'omuliro ku baana baffe teeka ekikomera eky'omuliro ku kanisa teeka ekikomera eky'omuliro ku ggwanga lyaffe tuteeka ekikomera eky'omuliro ekikomera eky'omuliro ekikomera eky'omuliro rashetererere by'obuwanguzi mbwengula yogera ebigambo by'oyagala mu bwengula bisimbewo bw'omala okumenyawo by'otoyagala simbawo by'oyagala There is power in the name of Jesus.
We shall be saved.
Let us all get hold of our Bibles and we hide ourselves in Psalms 91. Wherever there is a comma, put amen. When we believe in it. When evil is moving. When evil is moving. It will not come to you. This Psalms of 91, take it as a chief tablet when there is evil that is moving. The Lord has declared to protect Amen. His people. We are going Amen. To have testimonies. Tujja kubeera n'obujulizi. Buli omu ng'oyimiridde. Everyone when you're standing up. Buli awali koma, buli omu yimira ku magulu go. Everyone stand up on your feet wherever there is a coma. Awamu Bible tugamba muyingire mu lwazi, awali tugamba muyimirire. Sometimes the Bible tells us to hide in the rock, sometimes it tells us to stand. Tusoma kuva kunyolo soka ne buli awali koma topapa buli awali koma teka wa amina. We are reading from verse 1, but wherever there is a comma, put amen. Jisomera obulambo. Read it for your life. Jisomera obulambo amakago. Read it for your family. Obulambo ekanisa. For the life of the church. N'obwegwanga. And for the nation. Leka tukize mbyandikwa bino. Let us believe in these scriptures. Tetumanyi busagwa bwa byawandikibwa ne sitaani abumanyi. We don't know the venom of the scriptures, but the devil knows it. We yalumba Yesu. When he attacked Jesus, Yesu yadambia wandichiwa. Jesus was hiding the scriptures. Na yena ageza kukuleta yobubwe bwamanyi. He also tried to bring his that he knows. Na yasanga Yesu munywevu nyombi awandichiwa. But he found when Jesus was established in the scriptures. Tusoma Zaburi. We are reading that Psalms. Egambia tyo musomi wafu kuva kunyolo soka ne dobozi dene fena tandikile wamo. Atula mchifeche chama, echo yali waguru enyo. Yanaberanga wansi w'ekisiikirize ky'omuyinza w'ebintu byonna. N'ayogeranga ku Mukama nti oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange. Katonda wange gwe neesiga. Kubanga oyo yanaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizi ne mu kawumpuli omubi. Anaakubikangako n'ebiwawaatiro bye era wansi w'ebyoya weewo onoddukiranga.
amazima ge yengabo ge gankuma totenga rantisa ya chiro ne wankubadde akasaale akagenda emisana olwolumba olutambulya mu kizikiza ne wankubadde olw'okuzikiriza okufafaganya mu ttuntu abantu olukumi baligwira ku lubirizirwo era akakumi ku mukono gwo ogwa ddyo tekuli kusemberera ggwe naye olitunula n'amaaso go oliraba empeera y'ababi kubanga ggwe ayi mukama oli kiddukiro kyange omufudde oyo ali waggulu ennyo ekigo kyo w'otuula tewali kabi akali kubaako so tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo kubanga ali kulagiriza bamalayika be bakukume mu makubo go gonna balikuwanirya mu mikono gyabwe oleme okwesitala ekigere kyo ku jjinja olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere ebyo kubanga ontaddeko okwagala kwo kyendiva mmuwonya ndimugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange alinkaabirira nange ndimuyitaba nabeeranga wamu naye bw'ananakuwalanga ndimuwonya ndimuwa ekitiibwa ndimuwangaaza nnyo ndimukusa obulamu era ndikulaga obulokozi bwange tuleddoboozire weebaze mukama okuyitamu eyo zabbuli mwebaze mwebaze gambye tuleddoboozire weebaze mukama mwebaze eyo zabbuli kyakulwanyisa kinene gye tuli obusaale bw'omubi abufuula muyonga obusaale bw'omubi abufuula muyonga weebaze mukama Come on.